kibuga ky'Iganga wabula era nga kitegerekese nti omuliro guno gukutte ku ssaawa nga 9 ng'obudde bukya. Nabbambula w'omuliro ono asaanyizaawo ebintu ebiwererako ddala era nga abasuubuzi bavumirira nnyo abakozi mu kitongole kya poliisi ekizimya mwoto be bagamba nti babadde babagulizzaako dda nga obuzibu buno bumaze okugwa naye bagenza okutuuka ku kifo ng'obudde buli kikeerezi. Kaakano bano baagala ne poliisi y'eggwanga lino Uganda ebayambe etandike nga okuteekawo ebyuma ebizikiriza omuliro naddala mu bifo nga bino mu bwangu ddala nga bisobola okutuuka n'abakulembeze bennyini be bagambye nti nabo tebabafuddeeko oba oliawo tebalisobodde kukosebwa mu mbeera bw'eti. Amaina Sande Sajabe Patrick Mutiame wa Iganga kyensaba nti Iganga oba abakulembeze baife nga ba Panado bona batuyambe batulete ku motoka edisobola kutusikiza omuliro tuleke nga okubaka betukube jinja tufune obuzibu kale tukube nti muletere lijatuka wano nga azira madi nga wano buti balese motoka ezikiza ne yuwa madi ku nguudo ku nfuufu gye balese nti bali kujazikiza omuliro balidio tuwana madi gona gayika kale nsaba gavumenti tuyambe tuletere ku motoka edisikiza omuliro nga wano ife Iganga ndi mukozi wa start time wano wakizimbe kino ekigemye omuliro era amazima matuufu gene tuirewo tusainewo kubanga mali efe yona yayoneza kifulime ku n'ekirala ebintu byonna biyire machine zidde tukozesa diyire makompyuta gayire buli kimu kisainewo ma TV. Ssentebe w'ekyalo Nkono nga Eriot Waiswa wano wasinzidde n'agamba nti kaakano mu kiseera kino abantu betamanyi na kye bagenda kuzzaako kubanga emmaali yaabwe yonna etokomose. Saawa 5 bayina akatenduka ku saawa 7 bankubira ati munagale ekizimbe kirigema omuliro nti naliwa twaidayo bwe tuyidde tujja okwagala ng'omuliro gutandikire mu kikuubo twagezaako okubira banaife bene bizinesi twabakubira abasobola okutuuka amangu tuyambagaine twakola ki twasevinga ebintu byabwe amaduuka nga 2 emberi ago ebintu byabwe baiseved aya amaduuka neryamuzuuka emipiira ni pasito no habati abo tulemerera okufuna namba dawe ng'okuba ziragema so nga tuli kuti okutolako okukola ki okubomola netolamu ebintu. Omusasi wa Feria Mukisa yatusakidde emboozi eyo.